namwe bwe muba mujjaffe tukanudde eriiso. Mwe temuyinza kubeera nga babagambye nti Kaweesi baamusse afande Kaweesi ne mukwata abasiraamu ne mubamalayo, mubalinda ku makya nga bagenda okusaala ne musimbawo emmotoka yamu nejja neeyuula ne mutwala bavundidde mu makomera. Mu manifesto zammwe mutubuulireko tujja kuta abasiraamu be baasibira obwereere, mutubuulira nguudo. Nguudo kati ani yalizikoze? Ani agula emmere awaka? Si taata w'abaana? Gw'ofuuse kitaawe w'abaana, otubuulire enguudo. Mutubuulire nti tujja kuta abasiraamu be baakwatira obwereere, tutegeere. Wallahi tubasse akasiiso. Abaana b'obusiraamu baluwa n'engalo zaagongobala, bonna batambula batagala ebigere mwe mmanyi bye mbikola nga mbatutte mu safe houses n'emirimu ne mutuboola emirimu embeera ne baministers bonna naye nga mwatuwa omulala tetumulabangako muzikiti honarebo Abubakari Jeje Odongo, oba asomera wammwe oba asomera waffe tetumumanyi. Oba naabammwe nammwe oba mwebalirayo kubanga mwalimu abaatugamba nti bwe twali mu nsiko mukunde isha muntu mwe mwawona tebatabamanya mwali mu kadogo ne mwe mulina bashabani bantaliza, mwe mulina bashefu ali, mwe mulina basalimusali, mwe mulina basiraamu g'emazima. Ebikolobero byebabeera bakoze babiteeka ku baani? Records zisoma ki? Zisoma mannya masiraamu. Bwe gaba gagenda okugoba ddiiru, lwaki temugajja mu records zammwe? Gagoba ddiiru, ddiiru neeyitamu. Nze amannya gammwe amatuufu. Ebyo byonna ffe tusirika. Naye bajjamaani tubategeeza. Nammwe abajja abaagala okujja bwe muba mujja mujje, naye muteekwa okumanya nti abasiraamu we are not happy. Tetuli happy bulungi ne sisita kubanga eri abaana boolabira ddala kati olero boolaba mukama wange honaribo kiaji kigongo obutira oyo alina okuba mu kintu kyobala nti omukulu agamba naga ti amugende mu birala ono mumuleke mumuleke era kaye mumutwalawa. Naffe be baffe be tubeerabeera nabo natuliira nze emyinza okukanga kangeyo ne nga ti alo hali kigongo wiyahiya tuli wana Adjumani naye batukola batya watutaasa Adjumani gwe tewakola omulimu munene kyobola ba nti akwatako tumukuba ne tumubetenta omutwe se tebatusingirako Adjumani naye twakubira ki kigongo n'asindika patulo mukaaga nezitu restuinga. Toli kigambo kyangu nga kubeera nga mulina munnammwe mu kintu. Kati mu olwaleero ogenda bugenzi mu kkanisa n'ogenda pulezidenti n'omulaba vice pulezidenti n'omuwa kakaadiko ennamba n'aba naye bw'omukubira omuga nti mukama wange nze yali mu kyaki ku sande eyakuwa kakana okay nga munyonyola nsonga zammwe nenaffe tukole mwe ne mumala ne mujja mu kintu tulinze kabineeti zammwe nze njo basooka munzite mbabuuse. So eyo y'embeera twagala okubategeeza nti mu kaseera kano.